Kale mwebale kutugoberera mwe munze waso Emmanuel twabadde ku show ya Karoka Sita mwebale nyo mwina abajibadde ku mwebale dala show yabadde massive yabadde massively attended au ku Fame Lodge 19 mwina aba supportinze omwalo ono kuba ya concert yabadde ya manyi ya proves that she can sing live band ngoje ko sindi tewali mulala singa Karoka Sita kuba live band kuchendala biyeko nganzo ya kubira live band gayeyo SS band kitegeza foundation yote ya gwabwe ngasi nako kutuka awo bituja bidira omusajja Edikenzo semiyekozo wa Kampala ono anange ono musajja afuse muzibu okimanye tiyaze ensi ya mulabye ngali ku fame ina watu ndao ni bagamba Karoka Sita zokaveyo kenza jaba yimbire Kenzo yaze ku stage performinga yaze ne sente obwebiri ebiri ngabulinga bwade kula kabwela na kakadde kubaza bade sente ngaza dala ngampyatu nalo kazi kasukanga wazi shu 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 shu, shu. Yaso se nazifikiri ya Karoka Sita au nazimuira nina rozi yaba da tudde ne Lydia Jasmine bageza okulengera kasente kagenda koba karugeto fune kwebiri ebiri gino ni babu kila stage ni balani ko zikasuka ina rozi bazimufuwa na azikuata kati ya semi ya de na miyekozo ebito mu Jasmine byakola ne Kenzo reaction ya Jasmine nga tola sente za Kenzo ya maze mu amanyi ina ebito byabadde kakasa sagara ngulibi bade za wiki rifu wiki semanyi kwa story na twali mujira jiteke ko ole video e ya Jasmine the way she reacted ebito bizibu chopola ba babogera ke bigambo Inti Kenzo Jasmine something is going on. Ni mavone mavye gana. But ebitu biba koze ku stage yao kuno kulumi wako nako madi simanyi nakumanya ya mukasukide senta nga bwagira bwati bwazi kwata bwaze ugisalenga andange Jasmine what's going on here wachitegera ogendo kumaliza nga show etabuse nga nanyi ni show bajimuambiye ko Karoka Sita era kuyo limbo na kasuka senta onazi kasukira buli muntu akadenga kamu na simula na agenda iye mukuru wedi Kenzo mulusuza na abalagira ko bwerere ntisemiye kozo yakola ochitegede bwe kutobe gwabade ku fame it was massive Kenzo ye yakasom simbi ezine kiriza na akasukira Jasmine na akasukira Karoka Sita na akasukira Ina Rose na abade wansi bandamuri na bakasukira ko buli omu ye yagala nenga show bwe to byabade show ya the live performance buli muyimbi yayimbe ku sheno yabade live kuva ku Kenzo John Black Justed Voltage Music niyumbralimbi grenade aniyumbral many artist Jasmine yayimbi ne narosti vibe Cindy ba kwaze a very nice performance yabade live yabade nuji jo bande yamu echame chabade performance chabade bande yabade mukubira yabade mumanyi ye bande yamuzimbo kuva obutowe
Omusajja yabadde akuba bass guitar bamuyita Michael Ouma kabaka. Utidde abasajja oyo omusajja leka asinga okuba bass guitar mu ggwanga wano yakubye bass guitar eri enzibu. Baamukubidde zi remix zino nga bazikubira mu live band na bass guitar nekakasa. N'abafuminga kukika ky'oluyimba kye yabadde asobola n'ez'oluzungu n'azimba n'ensali zino n'azimba. Not proving ati ddala yalina omusingi gwa music okuva wansi endongo tagudde emungwe. For real yatulazeeko nti endongo kaloka siita yagiva wansi because she told me ngenda kuyimba live ema ne mugamba karo ogenda kuyimba live ki mze ujo nize kulaba live jagenda kuperforminga yoka. Then she proved that she can do it. Choreography yade nungi nyo enyambala yabadde kyekyo makeup kyekyo naye abakubye bivuga bebasinze SS band big up Michael Ouma ne team yonna n'abalala bajosha ndi bafuwe emirere akyabadde kyamaanyi n'omuwandiisi we Mudra wakoze kyakabi. So mwena abata abafuddeyo okubeera nga show nebeera success omwabadde Galaxy FM omwabadde Uganda Waraji Ugandan Lifestyle fetwa online vibaji tukwasa Uganda Lifestyle twakoze nyo naffe then other many people manager Joram yabadde wakabi mwa supporters omuwalo no Savannah designers ku Bolivar. So many companies did it well for this lady olojiwaita Empire Genius yabadde ya Magic Events Uptown Sounds bonna bakoze kyamanyi okubanga ba supporting omwana omuwalo n'abazze bwenna n'abamwana akasente n'abafuddeyo did it well kyabadde kyakabi mwebali ddala mushano nabeko kujajja wakaloka siita ng'akono muziki iyo nyamu itamukiripu eddakao mujamula nze wa Saimanio.